waliwo ekyamu ennyo ekigambibwa nti omuntu ayinza okubeerawo naye nayita nagamba nti ye kabaka. Ekintu ekyo kizibu nnyo, ne Sapulu Kaggwa kyamulema, n'ensibirwa kyamulema, n'ekisosonkole kyamulema, n'ensibirwa kyamulema, ne Kawalya kyamulema, abana bonna bakatikkiro. Olaba ne gundi wekyagwe kyamulema Kavuma, ne Kavuma kyamulema. Naye mmwe mutandise okwagala okweyita ebigambo bisiira, mubiveeko. Ensi wangi siŋŋaana nti yeesiigidde. Temugeze ne mwogera ekigambo ekitabulatabula abantu, kubanga bwe batabuka alya ng'abakumakuma. Zisikyalina mbiro zidduka, zaali ziri ndala mbiro, kubanga bakubanga n'ekibooko ezaali ez'ente ezimanya ez'envubu. Naye ng'ate bw'okubwa ogamba pole, toyogera kigambo kira pole bwana, hakuna makosa, hakuna makosa. Bakusamba obubirizi n'owulira mwagalane, mulekeraawo okumala kagamba kino na kiri. Kaakati obuzibu bwe tulina, era njagala ŋŋendeko wakatikkiro, wambuuzizza ekibuuzo nti amakulu agagenda Mmengo ani agalya nga kabaka tebamulaba? Sinze mulira. Kale nebyo bizibu nnyo. Ebintu bizibu zikitwanzira mu balo, beera mabega waabwe, bwe bala waguye omusaalaba nga bagamba nti wakyawa okubayo dunia anange mpitawo. Basawo kyembadde ntisambyayo kino, waliwo ekigambo Kabaka Muteesa bwe yali nga wanusiddwa, yayima mitala n'alonda Kakungulu okuba omu kubadda abali ku top, abali ku top ku bufuzi bwa Buganda. Kakungulu ne omusajja yali awo bulemeezaawo, azaala baka n'omulala ng'ayimye eri n'abalonda. Olwo Katikkiro Kavuma nga bw'akola ebintu amala kubyanjula ebyanyu Kavuma by'obufuzi. Naye bikwata ku Bwakabaka, kaakati bwe buzibu obuliwo. Munnaffe mulwadde oba mulamu, teryakuwa kigambo kyonna kyoyinza kutegeera. Nze namukubyala sikyamwetaaga kuwulira. Tulina obuzibu bunene nnyo, ate nsaasira nnyo abalangira abakulu ng'oyo, kubanga byalabye biri. Ku mbaga ya Mutebi oyo yali best man, nani ne Kakungulu yabalaga abantu twesiweerawo ndowooza bano ndowooza nebatulaga mu Namirembe. Siyayogera naye nze nsigala nkibuuza lwaki alowooza bombi ab'omusaayi gwe, lwaki ani ayinza okukizitira? Kankoma wano yakokerega mwebale mutuliza busaba kabali